Juma Mufti Shabani mubaji yakulembedemu ekyazanga ku Masjidi Salama ekulirwa akutembo ku myo bw'ekitalo mu kusala Juma Mufti mubaji kwa sinzi na gumbula abasiraamu abekiwaye kikibuli bayogedde ku ngabana abo ku ngudo ba street kids mu 440 kitebali na kitebi wa the office mu batula baba muli akesero ejiri abagama ndekuwa kya mubaji baba muli akesero cha chiruda wa baba mulaga tumuyina baba baba mu ngudo. Bino bino bwe dambaji abyogeranga abasirikale ba police batevunyanga mnyera ngabuli abadajja okusala abadasuka kwazibwa adumira police eyerengo baluza Jonathan yategeza nti okuteka obukumi buno ku Masjidi eno kitidi okutemezibwa kunga bawadde w'ekiwa ekyabasiraamu ekibadde kiteekateeka okulumbagana mu baji nga zekyazanga abeekwasa nti abadde agenze kubba ttaka lyabwe. Mubaji yatuukidde mu bukumi obw'ekika ekyawaggulu ategeeza nti bangi baali basuubira ntasobola kulinnya kyazanga kyokka n'ategeeza nga watali kiyinza kulemesa kuba ye mukulembeze owa busiraamu. Takomyoko aweze ng'okunaku obusiraamu bwe kulina okugenda maaso nga abeekwasa ebyokumala okukyusa ssemateeka amala byambulago kuba mu kiseera kino tewali kyetaagisa kukyusa ssemateeka ow'obusiraamu era nakunga abasiraamu bagende balonde nga bwe kunaggwa abo bonna abatakwetabyemu ebinadirya tebejjusa. Twagala tunala okukola constitution. Constitution eri mu kiseera tetuli mu crisis. There is no crisis. Muslim Council tw'ekibuna bonna kuyita mu bantu bennyini ofuna mandeeti yaabwe n'olwekyo okulonda kuno kujja kunyweza ennyumba yamwe ya Uganda Muslim Council. Mulutalo la bisengo lw'ebigambo avunaanyizibwa kuyokuteekerateekera ku Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Anas Simba asusse kubuukula bw'ategeeza nga abasiraamu ab'ekibuli bwe batalina mulamwa nga bagenda bakunga abantu mu byalo okulemesa mubajje kyokka nga bo amaze emyaka 12 nga beewaga naye nga n'okuwamba ekitebe ky'obusiraamu ekibala ekinya n'empindi e Kampala mukadde kyabalema. Wabula wano babadde baweereza ebisongovu nga ne poliisi yeetala okutangira abasiraamu ab'ekiwayo ekirala abadde ku Masjidi Salaf Center busuka kubo nga nabo baweera okutuusa ku Mufti mubajje obulabe bano abakulemeddwamu akulira ebintu Siramu Masaka Amiru Kakomo abadde besabisa obukukulu bategeeza nga batayinza kukkiriza mu bajje kulinnya kigere ku ssomero omuzikiti gwabwe ko n'eddwali eri obusiraamu nga enteekateeka ye bwe yabadde nti kuba bino bintu byabwe bwoya ate nga mu bajje bamunaabira dda maaso. Bino ebituukidde ng'olunaku olwegulo Supreme Mufti Sheikh Zubairi Kayongo kyajje alabule munne Mufti mubajje nti kagezaako okugenda maaso n'okuteekateeka okulonda teyejjuse binaddirira. Tukakasa ffenna emizikiti gyaffe gyonna tekijja kwetaba mu kulonda buli anaetaba mu kulonda okwo anaba akwetabyemu ku lulwe so si ku lw'abasiraamu betukulembera era nebinaakuvwamu singa babaawo obuzibu bwonna oyo aba ana ayate ategese okulonda yanaavunaanyizibwa so si ffe. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV.